Neesiimye okubeerako nammwe. Eno ne yalipoota y'embeera y'obudde okuva minisitule y'amazzi n'obutonde bw'ensi. Omwanze Bulya Victoria ogibatuusaako. Bwe tutunulira eno ekifaananyi kya Ssemugenze ekikula ku Ssemazinga Africa, kiraga nti waliwo empewo empeweevu ezifuuwa nga ziva ku Ssebuyanja Buyindi okudda mu ggwanga lyaffe n'ezo eziva mu bibira by'e Congo okudda mu ggwanga lyaffe. Y'ensonga lwaki enkuba etonnya ate nno ng'awamu erimu n'okubwatuka kw'eggulu. Wabula enkya ku makya mu masekkati tusuubirayo enkuba okutonnya omuli mu lubaya lw'ennyanja Nalubaale ne Nakasongola Luweero. Buvanjuba naye era tusuubirayo enkuba okutonnya mu Jinja ne Tororo. Wabula yo Soroti Amuriat yo tusuubira kusana okwaka bakubakubamu. Bugwanjuba yo tusuubira kusana okwaka bakubakubamu okwo nno kw'ogatta ne bukiikakkono. Olweggulo mu masekkati tusuubirayo enkuba okutonnya ne degrees 28 mu bitundu byonna ebisinga obungi. Buvanjuba naye era tusuubirayo enkuba okutonnya ne degrees 28. Bugwanjuba nayo tusuubirayo enkuba okutonnya wabulayo degrees zigenda kubeera 23 e Kabaale okutuukira ddala ku 27 eyo e Masindi. Bukiikakkono naye era tusuubirayo ekire ky'enkuba ne degrees 29 eyo mu Aruba. Wabula Moroto yo tusuubira kusana okwaka bakubakubamu ku degrees 30. Ebyebunaayira tusuubirayo akusana okwaka e Cairo ku degrees 30. Tusuubira Johannesburg enkuba okutonnya ng'erimu n'okukwatibwa kw'eggulu ku degrees 28. Toronto tusuubira akasana ku degrees 18. Wabula Nairobi nayo tusuubirayo enkuba ku degrees 25. Yo Dubai tusuubirayo akasana ku degrees ebyo sodo batuusaako ova mu minisitule y'amazzi n'obutonde bw'ensi. Nsigadde ndi Bulya Victoria, mweraba.